Njatwala mukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna gye muli mu nsi yonna. Mwebale kwagala struggle, mwebale butalya mu nsi yammwe lukwe, ffe twabagambye ebyobufuzi tebikoma. Ate bwe tuba tuli mu struggle y'okuggyako Museveni ayidde. Bw'owummulira n'oga nti weddemu amaanyi basse kutegeera. Struggle teba ya lunaku lumu, teba ya wiiki, teba ya mwaka, struggle etwala ebbanga. Naddala ng'omuntu gwe mulwanyisa amaze mu buyinza emyaka 40 nga yali abasibye ekimmondi nga mulooza nti ensi agifuga bulungi. So teba nyangu nnyo. Aba yenywezezza ensimbi azirina, alina bambega buli wamu ng'alina buli kyetaagisa okukozesa. So teba mwangu nnyo. Ne muganda njala kutegeeza ebitundu 7.5 ku buli 100 omusajja tumaze omumega. Kati gwe simanyi lwaki oggwamu amaanyi. Njala tusigale ku mulamwa nga tuyuuyayuuya ekintu kino n'abakola ebikolo birala nabo gye bali bagenda bikola. Kati ngenda kusata oggwa amaanyi. Alright, mbebazize nnyo mwana Uganda mwenna abakola kimukola okuyimizawo struggle. Abasasulira abaana renti, abasasulira hospital bills, abasomesa abaana aba comrade, abawa ekyokulya mwenna naffe batujja mu ngeri yonna babalinyo babaledde temujjanga okwo. Mu nsi zonna gye musinziira mbaagala nnyo temujjanga okwo. Njala twala okubazaako enkono eri obukulembeze bwa National Platform mu kiwayi ekiwangalira ebungereza. Mbalamusizaako bannyawo ne bassibu mwenna nga sawuddemu kiti mwebale nnyo omulimu gwe mukola oluvannyuma lwa wiiki 2 ne muteekayo okwekalakaasa. Mwebale nnyo temujjanga okwo. Musinga bangi nnyo abaasirika n'abatakyakola demonstration. Naye Bungereza muganya okuzikiza. Newankubadde emirimu mingi nnyo n'obudde butono nnyo ne mwefiirizayo essaawa nga 2 ne musobola okuba nga muteekayo okwekalakaasa. Mwebale nnyo walire ddala era olwo babaddeyo bulungi nnyo. Minister of Defence babaddeyo bulungi nnyo. Video gye ziri ku social media platform ku Facebook, ku TikTok ne ku YouTube gye ziri. Mugende obulabe engeri bali beekalakaasamu ne bisigaye mujja bbiraba nga tugenze mu maaso n'akatambi ka leero. Bwe mmala okwebaza mbasikola bubi mba ngenda kutwala mu security alert. Njala kutwala mu security alert. Security alert esooka yeruwa. Njala tegeeza ekibiina kya National Platform abakulembeze baakyo mu security alert esooka. Okwerinda si buti ensana ffe etambula egaludde. Nsaba obbaloopera n'okubategeeza nti mutegeeze eyeesimbye ku kaadi y'ekibiina kya National Platform ekalangala n'abakulembeze abaliyo saako ne bakomrade abali mu kunyoonya akalulu ako. Mubategeeze nti essaawa yonna okuva kati n'okulonda gye kunaakomekkereza babateze obulippo naye nga mulina okuba nga munywedde. Obulippo bwe buluwa. Omukulu Haruna Kasolo eyeefudde eggala essajja mu byobufuzi bya Uganda alinga yatandikawo NRM ng'akolagana ne Kijambya Ddamu lya Christopher saako ne Meja Emma Kuteesa bateeseteese okuleeta bakifeesi aba ghetto structures mu kalulu ke Kalangala. Era nga ye omukulu Haruna Kasolo yagambye nti oba okufaana obutanyogwa owa Nuupu baana wabawangudde batawangudde owa Nuupu ne wabawangudde atya balina okulangira NRM by all means. Era bagenda kikola nga bakikoze oba ekikuube kye bagenda okukola. So Haruna Kasolo alangiridde nti oba muwangudde bate muwangudde bo balina okulangira waki owa NRM. So kati ngenda basaba mwenna abakulembeze ba National Platform mwenna n'abakulembeze bali mutegere nti bagenda baleetera abasajja n'abavubuka aba ghetto structures era bayinza okuba bali mu kubo bajja nga kibagenda okukola fujjo bulungi. Naye ebyo bizinga biriko bannyini byo. Bannannyini bizinga bye Kalangala abaagala okulonda omukulembeze omupya ngenda bategeeza ekyokukola mu kimanyi. Omuntu yenna nga si wa bizinga nga si wa nkyukakyuka nga temumanyi bw'ajja mu mubuuzeko bulungi nnyo atakulekera tomulekera nawe ennyanja ekuttoomera. So bategeeza abakulembeze ba National Platform mutegere nti bagenda kusindika avuka wa ghetto structure okukyankalanya okukuba n'okutulugunya bonna bagenda okweta mu kalulu ako naddala ku lunaku lw'okulonda naddala kubaddira forms okuba abantu n'okubakyankalanya olunaku olwo. So mutegere bulungi nnyo tebegenda kubeerayo. Security alert esooka ewe tugenze ku security alert eyokubiri. Bannayuganda mwenna oba ongoberera oba tongoberera oba ogoberera enkyukakyuka oba togoberera nkyukakyuka waliwo ekintu ekigenda mu maaso kye mutamanyi. Nga bulijjo nze ngamba nti okugema kusinga okuwonya. Era ensolo ekyusa amaaso nga nawe envuba okyusa. Waliwo ebikolwa ebyekko ebyettima ebigenda mu maaso ebikolebwa mu
mu bitongole naddala ekya Minister of Internal Affairs n'ekya Minister of Education ebintu bino babikola kagendere ng'omukadde akogga ebikolwa bino bye biruwa nakafuna abantu basatu nga bakomplaininga nti passport zaabwe kubatambulira passport zino already zaagabibwa dda ng'oyinza okuba olina passport naye nga olina omuntu omulala alina passport mu mannya ge gamu oyinza okuba ng'olina academic documents zo naye nga olina omuntu alina academic documents zo mu mannya go ge gamu academic documents zino bazikozesa okufuna scholarship n'okusomerako ku university ez'enjawulo mu nsi yonna nkiddamu ekintu kino kikolebwa mu Minister of Internal Affairs kikolebwa mu NIRA kikolebwa ne mu Minister of Education mu UNEB kikolebwa lwaki abasajja bano bagamba n'ogwo abaaka bano bafunye omuze ogutandika okutuula mu mpapula z'abantu naddala Abaganda abalina emitwe egikola ne batandika okugenda nga banoonya ani alina grades ennungi ani alina passport eno etambudde yagenda mu nsi ki ali ku university ki oba yafunye scholarship wa oba ku university ki ekintu kino kigenda mu maaso kati gwe Munnayuganda yonna gy'oli njala kusaba beera mwegendereza nnyo waliwo ekitali kituufu mu Uganda kye bakola omanyi bulijjo bibagawo ne mmala okwewunza ne bijja nga bituufu nfunye abantu basatu nga bakomplaining ku kintu kyekimu ojja kwesanga aliwo omuntu alina passport yo nga mufaanaganya amanya details buli kimu nga ne fingerprints bw'oteekamu ezizo tezikusoma zisoma muntu mulala bw'ogenda ku Minister of Internal Affairs bw'oziteekamu nga zisoma gwe bw'oteekamu academic documents zo ku university ez'enjawulo nga baga nti already oli mufere waliwo omuntu alina nannyini original documents zino kitegeeza oli mufere abantu bangi bafiiriddwa scholarships balemeddwa ofuna n'okusoma okwetola ensi yonna kino kikolebwa Banyarwanda bali mu kikola kati muganda yange najjoli before nga tonnakola kintu nga wale bacupula ebyapa mu Uganda batandise okucupula passports batandise okucumula academic qualifications nga zitulibwamu Abanyarwanda gwe kitannatuukako ojja kitegeera nenze jagadde okuwa security alert okitegedde nti kigenda maaso mu Uganda security alert njagala gibaga mubere nga mugimaye bulungi nnyo bwe mba maze ojjulya bulungi nnyo nga bulijjo kangende ku security alert esembayo Mukulu Joel Ssenyonyi obaka tule bw'otusindikidde otugambye bw'oti otugambye nti kamusome mu Luzunga bw'abuwandisa agambye so I'm told there is a play to potentially add me into the terrorism file of Botambala or one of those files in court. Have said previously, when you fight corruption, it fights you back. Similarly, when you fight bad governance, it fights you back. Agambye nti waliwo olukwesese olwo omuzannyo oguzannyibwa okumussa ku lukalala lwabo abavunaanibwa emisango gy'obutujju naddala mu kooti ey'e Butambala ewavunaanibwa Honorable Muwanga Kivumbi oba ne fayiro zonna eziri mu makooti ag'enjawulo bamuteeka emisango gya nnaggumula naye bamusibe n'akugamba nti bw'oba olwanyisa obulyake naddala ng'olwanyisa abalyaka bali mu gavumenti suubirayo nti obulyako obwo bujja kuddamu bukugoberere nawe bukwate olw'ensonga buba bulina okulwana kubanga babulwanyisa ababukola bali mu gavumenti munda kati Mukulu Joel Ssenyonyi leader of opposition si gwe wekka kitange ensonga ngazi era ensonga ngazi nnyo nga bw'otogirowooza wabula gwe oli prime target kyetuyita prime target kubanga ennaku zino zonna zibadde nsiriise nga nfuna information nga bakodiscussingako bw'otya basobola okukweriminatinga mu ngeri yonna esoboka nga bulijjo bwe mbagamba nti Museveni bw'akuwa security ye kennyini yetambuza information oba yesobola okuvaako envaayo ekyo nakyo olina okiteeka mu bwongo
nenga bako planning okukwa eliminatinga ereze enfazo bado ino okufa je buvudde kati no zina zibadde ziri activated kati bagala kuyita mu corruption ensonga lwaki oba bagala kuyisa mu tereza ensonga lwaki bakola ebintu bino one baleka file zonna nga ziri open and others are still at large teriyo mu nsi yonna file gye bagamba nti others are still at large ng'ennamba eyazza omusango teriiko kkomo kino bakikola ng'olw'okuba manyi nti baagala kukwata buli muntu yenna gwe basuubira okuteekako omusango gwa buli kika bamuteekeko era nsaba lawyer ba National Platform ne baloya bonna mu Uganda batandika okubuuza ekkooti ensukulu mu Uganda lwaki gavumenti ereka fayiro nga nzigule nga buli gweyagala okussaako omusango ekwata fayiro nemuteeka ku fayiro gyeyagala ekyo kikola kimenya amateeka kati fayiro zonna zebalese nga nzigule ez'ebutambala ziriko abantu bangi nnyo abanational naddala bakagubiiru kino mugenda kyetegereza MP yenna atali mu makoona nkiddamu MP yenna atali mu makoona omukulembeze atali mu makoona wa National Platform ajja kuggwera ku fayiro ye Butambala oba okuggwera ku fayiro ye Kanyanya okuli ba Edi Mutwe nkiddamu MP yenna oba omukulembeze wa National Platform yenna ayinza okubekezebwa nga atadde ku fayiro ya Muwanga Kivumbi oba ku fayiro ye Kanyanya kubanga bagiteekako nti others are still at large naye ekituufu kiti wogamba nti others are still at large you have to mention those who are still at large and their number but when you leave the file open without mentioning the names of those who are still at large and their number that means nti mukikola kagenderero kuleka nga file mwagala kukwatirako bantu bonna it's against the law and it's against the constitution so kati kibadde bakikola ng'ebbanga lyonna nti others are still at large nga tebamentioninze mannya kino kiwa omuwabi wa poliisi n'omuwabi wa gavumenti okufunayo omuntu yina muteekako obuteesa mugamba onogo tubadde twagala katumuteeko ku fayiro eno ndowooza kitegedde bulungi ofunye okutegeera nti kasita bagamba nti others still at large nga tebamentioninze mannya gaabwe kitegeeza they are doing that at their own advantage they can pick anyone yamuteeka ku fayiro eyo nga ebaagala ne bw'ogamba nti others still at large you should mention the names of those who are still at large and the number of those who committed crimes on those files. But there is no number of the people who committed there is no number of those who committed crimes, and there is no names of those who are still at large. Chiri open. Ndinange basobola okunga tebatadde ku file ezo nga musajja atundu wano kafomu eggulama so yebera so honorable Senyo wonna woli n'abakulembeze ba National Platform ng'omanye toli mu makoona kimanye nti fayiro ye Kanyanya oba ye Butambala kwoli naye provided muyina okwebereramu bye mulya obudde mutambula bantu kimu musinkana amasimu ge mukuba munyubya ne baani kano kanoting omanyi bampita kinanjo kyankimize bampita kinanjo kyankimize waliwo ka video kenva okupostinga ng'omukulu Sseggona akali amaggwa agamba nti nze naleetedde okusazibwamu kwa kukola oluguudo lwa train mu Uganda omwami yo mbadde namwesonyiwa naye ate antinkudde mukulu Joel Ssennyonyi n'abakulembeze ba National Platform ina kye mutamanyi tukyali musajja wali weebuzizaako lwaki buli musango gwonna ogulimu abakulembeze ba National Platform n'abaopposition abalala lwaki Sseggona yagutwala Sseggona is a state agent confession zokola eloya wo zonna ziwandika nazidiza state yensongola kimwangwira nnyo okujja okweteeka ku fayiro eyo ye n'ateekinga over ekyo anti yatirutinkude ekyo mbadde nkirekedde ebbanga Sseggona akali amaggwa kino mbadde nkirekedde ebbanga nga abantu beebuuza lwaki ggwe ku baloya bonna bali mu Uganda lwaki ggwe ozunga ne fayiro z'abantu ozigwako naddala ba political prisoners ab'ebiina ngenda kusaba ekibiina kya National Platform muddeyo ku nnono yammwe ey'abaloya bafe bamanyiddwa oyo musajja buli kyonna kye mukola ne pulaani gye mukola
buli kimu akiwandika n'akiddiza gavumenti n'ebira n'abiwa abalamuzi ne bakola against your will. Ekyo mbadde temukyetegerezanga. Ekyo kyogende kubanga okoze video n'onomba nga zisinda kulumba ne bulijjo nkisirikidde nga saagala kutiisa bantu. Njagadde okyogera ensi ekimanye. Era security alert zikoze eki? Ziwedde. Njaba tugenda kugiba ensi obuterevu bwayo. Video etandise. Katandise katya. Muna Uganda yenna ali eyo. Comrade betukola emirimu gye gimu ku social media kuno. Ngenda kusaba. Ebigenda maaso yonna mbiraba. Tugamba nti mwana mugimu ava kongozi. Ebikolwa by'omwana byakola. Agabanako ebitundu okuva ku nnyina ne ku kitaawe. Ebisigadde abeegiriza ng'omuntu. Kati the battle-hardened general talina kyakola nga kitaawe Nyandi Yoseferiti Habulwa takimanyiiko. Talina kyakola nga kitaawe Nandwe Tibahabulwa takimanyiiko. Okujja ku buli 10 ayinza okukozesaako 5 nga kitaawe tabimanyi, 95 byonna kitaawe abimanyi. 1. Mukubye diversion zonna ne muziyiwa ku ttaka. Zonna ne muziyiwa ku ttaka. Bukina akukka mwabo kubanga tebukyalina makulu. Kubanga muli immune ku bukina akukka. Ebibozibozi by'okuyimbira ku social media mwabikuba Simano Mirembe Bodies ani. Nembikuba ne biika ku ttaka. Olya bulungi nnyo. Ne mukuba Ebola ne muleka nga agudde eri ne bamwegaana. Ne mukuba Speaker Anita Amonge ku corruption charges na kuboza how far has the case reached. Tebasobola kuga. Ne mukuba diversion zonna. But yeye kenyini yabadde alina okufuuka ate diversion. Ye kenyini the battle-hardened general yabadde alina okukozinga havoc ku social media creatinga diversion. Afune public attention. Afuke discussion topic ku social media. Era agambe nti nze njogerwako mu nsi yonna ne mu Uganda. Ekyo kyabadde ayagala era ndowooza agenda akyakivinga. Ngenda kuga muganda wange. Twitter zirabe zirekeeyo to postinga to sharinga. Ngenda kusaba. Twitter zirabe to postinga to sharinga. Kubanga the more you talk about him, the more he thinks that he's more important in Uganda. Nchidam. The more you post, you share, you talk about him, the more he thinks that he's more important and he's known world over. So ekyo mukimulekera abere na kyekyo. Temudda mu kusharinga bintu bye kubanga ye creating a diversion ye. Ne mu bintu bya creating ebyo mu diversion picking amwebintu mutandiko byanalyzinga ko underground nga tembirese mu public lwachi. 1. Njagala nnyo okubebaza mwabadde bagumu nnyo okwenganga ekintu kyalo kwago newankubadde eri abasiru abalowooza nti tulwanyisa aboluddo oluvuganya mu Uganda aboluddo olwagala okujjako mu civil bayita ba national platform so si bibiina birala period. So nze omuntu yenna 2019 nga takolangako post nga avumirira ekiwamba bantu ekitta bantu n'ekisengula bantu ndabuli kizibu kyonna ekikonye ku bannayuganda tombuulira nti avuganya kujjako mu 7. I'm very sorry. Nchiddamu omuntu yenna ng'agamba nti abadde avuganya mu 7 nga tasobola kupostinga kintu kyonna okuva 2019 2020 mpaka 2026 nga batta bawamba bakoze buli kikolwa kyonna ku national platform nga tekuli ayogedde tombuulira nti wankyukakyuka no. Ffe tumanye ebizibu bye tuyiseemu ate nga abasajja babadde party and passion ku bizibu national platform byesinkanye. Nchiddamu
abasajja n'abakazi abayita opposition babadde part and partial ku bizibu national platform byeyiseemu ne people power. Ffe tubadde tubimanyi era tubadde tubiraba. Kati togeza n'ombuulira amajaani gammwe ku diversion zaabwe ze bakuliyetinze. Kati kye mutaategedde kyekino kyekiriwa. Kandi kuvire ku ntono. Boto Harden General okubagamba nti mukazi we yamugambye mbwatera okwago no. Bwakwata lukwago mwenna mwakoze analysis ennungi ennyo kuba amawulire gye gye baatuuseemu ne saakasi gye yabaddewo mwe bali nnyo bubalire ddala. Naye ekinyusi kiri nti bw'amala okukola saakasi we nawadde ekinyusi nti ffe twafunyeemu legitimasi ey'ebikolwa biribadde bikolebwa mu Uganda ku bannayuganda bw'abenjuukakyuka natebyagenderako. Njala tubeere bamazima. Ebikolwa biribadde bikolebwa ku national platform nga teri abyogerako abayita opposition. Ebikolwa biribadde bikolebwa ku bantu b'enkyukakyuka ba national platform nga teri yenna opposition abyogerako. Kati essaawa zino ng'ate bagaffe twogera bubi. Ngera kugamba enduulu bwenzikubwe nga banziba neyiba n'atazuukuka ne batwala ebintu byange. Bwe bajja okubba neyiba nze nzuukuka. Bwe bajja okubba neyiba nze nzuukuka nga nakuba enduulu neyiba n'atajja ogutali gumu egitali ebiri. Kati neyiba bamulumbanga nange ensituka? No. Kati kambagambe bwenti. Omuzannyo gwe yazannya tewali yagumanya ku bantu be. Wabula ffe begumala otukolera ate ne gunyiiza ba family members. Era ba family members baatuula ne bamukondeeminga. Sezaala we Saamu Kahaba Kuteesa n'akubira muwala we simu oyo Charlotte. N'amugamba gamba bbaawo ekintu kyakoze kikyamu era mugambe tatuleetera buzibu watulina ebizibu bingi nnyo. Yeesonyiwa omusajja amute. Oyo Charlotte kwe kuyita bbaawe n'amugamba maati n'amukwata mu bulevu n'amunyonyogera n'amugamba Sezaala agambye omusajja muto ojja baleetera ebizibu. Kati ono n'agamba nti agenda kukola ki? Agenda muta mukazi oyo yamugambye nti ki? Mukazi oyo yamugambye nti amute. No, kyavudde mu meeting ezaalumbye mu hoozi. Kati nga balina kuyita mwono omuwala ajja agambe husband we nti omusajja mute. So si nti mukazi yakimugambye. No, lwaki? Mwina kye mutannategeera. Ono nvubuka nga bw'onoobeera mu buliri nga weebase n'otandika okwerooterera ng'oli kasozi bw'oti otumbizza oti otiiriisa. Kati ne Diddigi ali mu Uganda aloota atumbiza mu ntebe mbw agenda gikwata. Kati mu kutumbiza okwo mukazi we olw'okuba mbu ayagala kufuuka first lady. Kati first lady batandise omufumbo omuleta mu publiki ajja ayogera amanyire publiki nti ayogera. Kyovula nti bamupromotinze nyagiza ku platform enjawulo simanya ayogera ku byobulamu ayogera ku byobiki ng'amupromotinga bw'atyo. Kati nakino ekyomuga nti mukazi wange yaŋŋambye Beautiful Charlotte yabadde amupromotinga indirect nti ono agenda okuloota ng'atumbiiza bw'ati. Ng'ono public emutegedde nti asobola okwogera buli kimu. Derek Drinking General nze mbuuza mukazi we yasoma wa era yasoma biki? Mukazi we yasoma wa era yasoma biki? Charlotte wasoma biki era wasoma wa? Njagala ondeetere nga wasoma senior 6 certificate okikube ku mmeeza senior 6 ne university otulega ne ba Ogibo ne ba Obibo. Naawe era toyawukanako nga nazaalawo kubanga Diddigi yakutandika okyali muwala muto nnyo n'akwonoona era Diddigi okuwasa Saamu Kuteesa mukwata mataayi ng'akwonoonye ng'okyali muwala muto era tewasoma. Mwe mwalutinkudde. Kati Derek Drinking twagala tubulya Charlotte yasoma ki? Yasoma nani? Yasomera ludda wa? Yasoma kwenkana ki? Oli mu promoting mbona yabeerawo ng'alindidde nga first lady. Kyeki kyagambye busima mugazi wako gambye tu yakugambye it was a message from your father-in-law Sam Kahamba Kuteesa that you are making a big mistake already we have problems. Najja nakugamba. So mwenna saagala babalye ssente
mbesime beautiful wife singa no moto beautiful wife ngono moto mokaru mulova mbale mwana chamatamani nabagamba sera kawa and educated kawa oba sero bihoga and educated bihogo. These people they intermarriage. So kwega ta okuzaala nganamu baba tebayina windows baba nnyonnyodde bulungi nnyo nti Charlotte ne Muhoozi balina bagattangana oluganda era kiteeberezebwa nti ono bwe tuba tuli mu Buganda obutuufu ono ali ku mwannyina gwe yazalamu abaana gwakalakasa ebbanga eri yonna wakitegeera bwe tudda mu Luganda olwafu lutuufu ono ali ku cousin sister we gwali mu kalakata gwayita mukazi we cousin sister gwali mu kalakata gwayita mukazi we nabagamba bano abo Sarah Cow educated cow techimugana kuwasa mwana wa sengaawo techimugana kuwasa mwana wa kitaye muto techimugana kuwasa mwana wa mama omuto nenga ate bagatta jeans kati mukitegedde olwaleero mbagambe no video erimu ka violence akatonotono bebalutinkudde so didigi ali ku sister wa kalakata Charlotte mubadde mmanyi obula windows ito njagala otubulye Charlotte wasoma ki wasomera ludda wa obi wa balone ba ogi balo otupwe kumeza watu wasoma nga Janet mva ku internet bali mu ku promoting ojota andiko katirinda ko mayinze njala kwogera nga information engine Sarah kuga nti sikuganga sina information kano ka video mukalaba aka video mukalaba kanka kozanyire sima bantu abaweereza omusaayi olira bayamba nnyo abakyala abagenda okuzaala ne bamala okuzaala ne bayiika omusaayi mungi olira ekintu ekyo bakiyita PPH postpartum hemorrhage ate kitta nnyo abakyala nga bamaze okuzaala kati tubasaba nti ekintu kino mukimanye nti kiyinza okubeerako ku muntu yenna oba osomye oba tosomye oba oli muto oba oli mukulu oba olina omwana w'ozaala wakusooka oba wa namba 8 kiyinza okutuukako naye bwe kikutuukako obeera nga oyinza okuwona oba oyinza sirika n'okusirika kati ono mu Buganda waffe nga tulambula eŋŋanda ono abeera cousin sister wa Muhoozi wakalakata yali mu buliri kati ebimukozesa ebintu bino baagala mu promotinga mbu abeere first lady era nga public emanyi kyali mu kukola mwe temwategere my beautiful lady told me to release Lukwago. It is part and parcel of their plan okwesetinga naye nkugambye njala ole public mukazi we yasoma ki oba tiyasoma nga nezaala we nze nvaawana kati mukyala Charlotte ngenda kusaba zaayo omutwe wansi togeza noddamu nodya okulyayo akagala because zaayo wansi omutwe tubakoyo zaayo akagala wansi why mateeka gafuga Uganda any corrupt official is not supposed to occupy any government office. Charlotte during COVID-19 wetaba mukuba sente eza oxygen canisters oba oxygen canisters Mulago abantu batamanyikiddwa muwendo bafa gwe Charlotte Mukamuhoozi wabba sente za gas owabalwadde Mulago gwomu ku bashahoda b'amafuta ga Uganda getutamanyi mwagatunda wa gava mu sente meka ne mukulu wa shati zikuteesa mwenna muli babbi ate bwe tudda ku Sezara wa Muhoozi Samu Kahamba kuteesa si mubbi ne bw'osiba ebyayo ebikalu asobola obbitwala kubanga naye ayimidde okunguzi mubbi mutemu moyaye tayagaliza yekuba n'enjawulo wootuuka okulwalira ekisakkiro nga kino ekyakalooli n'ogenda Bugirimaani ne bakujjanjabe mu ddwaliro lisinga ebbeeyi mu nsi yonna noona n'okomawo Uganda n'ozimba kereziya oba kyaki n'ogamba mbu webaza Katonda okuwonya
naye nga wozimbye ekereziya tewali wadde akalwaliro akali ku level 3 oba health center 3 oba health center 4 gwe nozimbawo church. Kitegeeza mwe family ya mwali bakoli mirenyo kati gwe mukyala gwe Sharon Muhoozi sime Charlotte Muhoozi sime bikamba bikoze ki zaye akagala bikonga buki. Don't dare to come in public to say to make any public statement because you are corrupt lady. Awo abanyiize tubagamba nti abasajja bali mu kulwanagana na kintu kino beeseetinga okulaba nga bawamba obuyinza bwaffe. Baagala obutubbako nga ffe tusumagidde. Kyova olaba nti tukoowola bannayuganda obutabongoota tusooke tulwanirire eggwanga Uganda likomewo litudde mu ttaano. Era abo bonna abali mu ntalo b'owulira nti baagala kulumba kitebe kya National Unity Platform, abo bali mu muzannyo gwe batamanyi. Kye balimu bo bennyini tebakimanyi wa gye kiggweera. Be bali mu kukozesa ffe twerumeerume bajje batuyite ku litalaba bakitujje mu ngalo. Jjukira nti waliwo pulaani ey'okukwata lead of opposition munnakibiina kya National Unity Platform Joel Ssennyonyi. Kubanga bwe batunuddemu balaba ng'asimbye amakanda ate ng'era naye eggwanga limwagala. Waliwo David Lewis Rubongoya balaba Uganda emwagala. Waliwo Maama Lina Zedriga balaba nti Uganda emukkiriza. Bo mu butategeera bwabwe balina endowooza nti Kyagulanyi Ssentamu akyasobola okulemera ebweru gy'ali n'atadda Uganda. Kati bagamba nti bano ebijinja ebyasigalawo wano basooke babyefunze oba babajjawo mu ngeri ki oba mu ngeri ki, naye bagamba nti balina obbanyiga. Baagala kukwata Joel Ssennyonyi bye banaamukola eyo bye banaamanya. Mulabe nti ateereddwa entagala 2 nga taliiwo. Ne Rubongoya bwe batyo, ne Lina Zedriga bwe batyo. Balaba nti abo bajjako bamaze okutereereza Muhoozi nga ne bwakwata entebe y'eggwanga teri asobola kukyakyaala, teri asobola kugimugyamu. Kubanga bo balaba mbu Kyagulanyi bamufeezinga out era mu bibalo byabwe tebamubaliddeemu. Kati batandise okuzimbazimba Muhoozi ne mukyala we, batandike okujja okubaako obubaka bwa bannayuganda. Tubamanyiize amaaso nga bwe tubadde tugamanyizza Museveni ne mukyala we Janet. Bagamba nti bwe kataligirya Muhoozi agenda kukwata ekintu kino. Naye bannayuganda banaamukkiriza batya nga bakimanyi nti Joel Ssennyonyi waali abadde ttaano wa Kyagulanyi Ssentamu. Emyaka gikyali mito. Bagamba nti wakiri oyo ye future president singa Kyagulanyi aba akitadde. Kati ku bigenda mu maaso bagamba nti kabakozesa ab'NUP bennyini beekube babaggirewo Joel Ssennyonyi ensi gw'ewaana, babaggirewo Rubongoya gwe tuwaana, babaggirewo Lina Zedriga. Kyova owulira nti emboozi ezitambula ku social media buli avaayo okwogera akugamba kimu nti Kyagulanyi Robert si mubi era mu bye mukola tabiriimu, wabula mu lukiiko lwe yatulekera mmwe babi. Kaba bakozesa okukuba abammwe mujja kifuuwa nga mukizza munda. Anti ng'olwo mulaba Muhoozi atudde ku ntebe